Nti nagenze mu comment section eya minisita. Eya minisita ng'amaze okufa neyamuse ng'afudde omwana, nagamba kati emyoyo giri eri giri mu kulwanagana, lwaki wanzise ate gwe lwaki tewansasula? Ekyamazima kiri nti abantu bangi abakolera abagagga be batasasula, and this thing is going to be a lesson. But NUP, they are celebrating. Of course, lwaki okozesa no, lwaki okozesa muno notomusasula? Zanga omuntu afudde. Kibi. Kibi. Naye ate tunuulira abaana booli abatasoma ng'ate amaanyi ga taatawo gakozesa. A very big one, a very big one. Nze omuntu bwankolera ne bwe tuba tuteeseza nusu ataano, nzimuwa. Nti yokusookera ddala olabye ki? Olabye ekigirimu? Eya NRM. Kuba gyowagira yadde walonda Bobi Wine. Mpagira NRM, seegaana, naye nga nalonda Bobi Wine. Okimanyi kawukuumi mungi. Anti nze simanyi, naye nalonda Bobi Wine. Wali mbuuziza lwaki? Lwaki? Exclusive with Rondinius on Facts Media, Uganda. Subscribe. Faina ndi n'Omuswidi, Eddie Mizaya. Ennaku zino weyita Muswidi? Ah, ndi Munnayuganda owekalangalo Mityana. Nabo abali ku Facts Media, mwebale kwekuumirako, webale kusubscribinga n'okutambuza ensonga za social media zino. Tuba tukwasaganya ne emboozi eza political, emboozi eza entertainment. At the same time, n'abali Kawunye mu 360, tuba tukwasaganya. Ndi n'omusama kozi eryobusama walyejjako? Nze sibeerangako omusama, nze ndi munnakyalo. Gweokimanyi nti nze Munnayuganda asinga obusiiwuufu e Bulaaya? Ebyaddala? Bwe bagamba. Lwaki teweefaako? Simanyi, gwe oba olaba ndi musiiwuufu, simanyi. Bakikuyita kyoli oba just bakikukazaako ngaoli basobola okugamba naye omwana yawuuba naye nga tewawuuba? Sikirinako mutawaana, no, sikirinako mutawaana. Abali ku Facts Media bateekamu sente, bazisaba Tebakyeka Painting Center. Osobola gwalina emmoroka ey'okukyusa langi ng'oyagala gijja mu black ogiteeke mu white, oyagala gijja mu white ogiteeke mu black, grey, navy blue, navy, colour zonna, basobola obba contactingako ku namba y'essimu awo wamanga, then emmoroka yo ne bagitereeza colour zonna gye ziri. Batunda mu kimpolampola ne mu bungi, basuubuza ate n'okutunda mu kamukamu. Babayise Tebakyayika Painting Center. Nkwaniriza Eddie Mizaya. Alhamdulillah. Gavumenti y'okusookera ddala olabye ki? Olabye ekigirimu? Eya NRM. Kuba gyowagira yadde walonda Bobi Wine. Mpagira NRM, seegaana, naye nga nalonda Bobi Wine. Okimanyi kawukuumi mungi. Anti nze simanyi, naye nalonda Bobi Wine. Wali mbuuziza lwaki? Lwaki? Nanyiiga, ndi munyiivu. Tewasasulwa. Mpagidde NRM mu myaka 20, sinywangamu wadde akacupa ka sooda. Wagikolera ki? Nagiwagira. Kuwagira wali oyagala kusasulwa? Tuzze tulonda. Nze sisomerangako mu ssomero lya gavumenti. Kati mbeera njiganyuddwamu ki ng'abalala bafunamu? Nasoma, ndi muyigiriza, sigamba mbu saasoma, ndi intellectual, obwongo nnina, oba kitegeera lwaki nze sifunamu? Wakubako campaign zogamba ne mutula ku mmeeza nti after all you be paid? Nze nali Ssaabavubuka wa Emitiyana ku city council. Mwaka kyogwo, Eddie Mizaya? I mean, Mityana Town Council. Natandika okubeera Ssaabavubuka nga nina emyaka, nga ndi mu S2, nga mpeereza gavumenti ya Uganda, nga nze nkulira abavubuka. That is senior two. Yes, nga nze akulira abavubuka. Nze nava dda nga ndi smart, nga nze akulira abavubuka mu town council. Eddie, bino bya ddala? Buuza buli muntu yenna, ajja NRM kugamba. Yakutabukako netakusasula nogaako ogende ebweru? Nasoma. Nze sina muganda wange yenna yali akozeeko mu gavumenti ya Uganda, neneebuuza lwaki ate nga tusomye. Kwe kusalawo neŋŋamba wadde gye mpagira, kampagire Bobi Wine, bw'anajja mu buyinza osanga anamanya nti Eddie Mizaya yasoma. Tubasuubira gwa 12 mu bikujjuko. Wazze kukola ki? Nze siri musama. Aa. Okomawo ewaka? Bali bamala kwesonda ne bamanya nti mu gwe 12 batambula. Eddie, baana besonda? Abati oyogerako, nze seesonda. Abasama. Nze seesonda. Nze ne bwe mba nina 1000 ntambula nenzija ewaka, kuba sirinayo bbanja, sirina agenda kunsaba sukaali. Ntwala okusasira eri ab'effamire y'omukulu Engola Charles, aba minister, the late minister wa Labour, yatufuddeko, ne muganda waffe eyamanyikiddwa nga Sabiiti, eyajja minisita mu bulamu bw'ensi, ate naye neyejja mu bulamu bw'ensi. Ntwala okusasira eri famire zaabwe, ntwala okusasira eri famire zaabwe. Tokimanyi? Sinaba kukimanya. Tokimanyi mbu omukulu minisita wa Labour yafudde? Anti sibimanyi, kubanga nze sibagobera, kuba banyi ndaba balya buli bokka, saagala kumanya birala. Nanyiiga, ndi munyiivu. Wanyiiga nnyo. Gwe omanyi okuwagira 20 nga tolina kyofunyemu emyaka. Eddie Mizaya, you are not aware about the death of the late Minister of Labour? Gwe osoose okiŋŋamba. Ebyaddala? Yes. Mbadde njagala nakugamba nti olabye kawukuumi ali mu gavumenti to the extent nti minisita tasasula bakozi. Aa, wuliriza, kankubuulire taata. Ebyanyiiza mu NRM binyiizizza bangi, era abantu bangi nnyo abawagira NRM nga nze, naye nga balonda Bobi Wine, era nga bawagira Bobi Wine mu kasirise. Pulezidenti Museveni kyalina okukola kiri kimu, kutuyita ffe abanyiivu. President Museveni? Yes. Gwe okimanyi nti nno, okimanyi nti nno waliwo abantu bangi bali bantuukiriddeko okwagala okuntwalibwa Pulezidenti Museveni, naye ne bateekayo ebikono. Tebaagala muntu mugezi. Baabo baani? Wulira, tebaagala muntu mugezi kusisinkana Pulezidenti Museveni, kubajjamu bulira ebyalaali. Ekkubo yanaalirimu Full Figure, Catherine, ani? Toyogera naawe kwabo. Kati Full Figure ng'ateerayo ani ekikono? Sebo, nze ndi muyigirize. Todiringa na bataasa. Aa, sebo, ndi muyigirize, trust me taata, ndi muyigirize. Full Figure mumanyi, mukwano gwange, naye ndi muyigirize, manyi wenkoma naye. Uli mu kuyingira Full Figure. Taata, ndi muyigirize, ndi exposed. Onafuya. Taata wuliriza, ndi exposed. Kati gwe wulirizaamu, sirina nnyonyi gye sirinye, nakola ku radio, nakola ku TV nenyimba, ndi muyigirize, enkola. Katonda nga kiki ky'oyinza okuŋŋamba? Kozi Full Figure tali nyankonyonyi. Kiki ky'oyinza okuŋŋamba? Kozi Full Figure tali nyankonyonyi. Simanyi, naye kiki ky'oyinza okuŋŋamba? Bw'ebeera nga buli famire mulimu ennyonyi, yagirinnya. Eddie, ogambye otya? Statement giziremu. Bw'ebeera nga mu buli famire mulimu ennyonyi, yagirinnya. Ennyonyi si munnyo. Nkubikidde, kiki okyogerako, Eddie? Sirina kyenkyogerako, kuba ne minisita yafudde simumanyi. Abali ku Fax Media batuteekamu sente, bazisaba Tebakyeka Painting Center. Osobola gwalina emmoroka ey'okukyusa langi, ng'oyagala gijja mu black ogiteeke mu white, oyagala gijja mu white ogiteeke mu black, grey, navy blue, navy, colour zonna, basobola obba contactingako ku namba y'essimu awo wamanga, then emmoroka yo ne bagitereeza colour zonna gye ziri. Batunda mu kimpolampola ne mu bungi, basuubuza ate n'okutunda mu kamukamu. Babayise Tebakyayika Painting Center. Eyokuba nti it is not good not to appreciate some, obuta appreciatinga amaanyi g'omuntu. Nti nagenze mu comment section eya minisita. Eya minisita ng'amaze okufa, neyamuse ng'afudde omwana, n'agamba kati emyoyo giri eri giri mu kulwanagana, lwaki wanzise, ate gwe lwaki tewansasula? Ekyamazima kiri nti abantu bangi abakolera abagagga be batasasula, and this thing is going to be a lesson. I hope bayigiramu. But NUP, they are celebrating. Of course, lwaki okozesa no, lwaki okozesa muno notomusasula? Lwaki okozesa muno notomusasula? Kulwokubanga oli mu NRM, kulwokuba okolera gavumenti, oli naye akoze gwokozesa, alina abaana. Osobola ojaguza nga omuntu afudde? Kibi. Kibi. Naye ate tunuulira abaana booli abatasoma, ng'ate amaanyi ga taata wo gakozesa, amaanyi ga maama wo gakozesa. Ye omusaasidde, omusaasidde. Nalabye omusajja omuwa amaanyi, sija mmenya linnya lyo, linnya lye, ngaali ku TikTok gagamba ekiro ngenda kutta embuzi bbiri. Is that fair? Wulirizaamu taata, kibi okukozesa muno notomusasula, kibi. Amazima gali nti it is too horrible. This is a lesson. A very big one, a very big one. Nze omuntu bwankolera, ne bwe tuba tuteeseza nusu ataano, nzimuwa. That is Eddie Mizaya. That is me. Remember the respect of saying the minister wa Labour. Yabadde tasasula ki? Omwana n'amulya ki? Yabadde tasasula mukozi. Omwana yamulidde ki? Yamugjewo. Yamulidde bullet. Eyo bagiyita bullet. Eyaddala. Bagiyita bullet kuba tomusasudde. Minisita w'abakozi tosasudde mukozi n'akulya bullet. Kiswaza. Exclusive with Rondinius on Facts Media, Uganda. Subscribe.